onfunye okagatse gasako okagatse gatse okategedde teukera nga kumacha n'okirowooza noga nti Museveni tali mu buyinza bwa ggwanga lino tebakulya kino. Museveni ye musajja eyategeera obuyinza atasobola nakeera kumacha n'abusiinya nako yaddi oli ne woba wentu oyagala kubusiinyako kati obwagala nga tannaba kukkiriza tasobola kulekawo. Kati gwe tebakikutaddemu olowooze nti bino byonna ebitambula mu ggwanga okudobonkana nti Museveni tabirinaamu mukono. Ojeyo muhoozi ogambe nti muhoozi yakola okusalawo era Museveni akikutundemu mentality eri nti muhoozi kati yakulembera eggwanga yafuga eggwanga era eggwanga liri mu mikono gye. Ninga muhoozi just executes orders from the dad. Yatukiriza mission akola orders zive wa kitaawe. Sawa gamba nti Mutabani oli steady nti tata ndi steady kakati kola yo kino. Kati mwabande babuza nti Museveni uli bino byonna abadde azza abikola nga yekweka emabega. Yes, ne kati Museveni ali ne generation etalabyeko ku butya bwe yajja. Adiringa ne generation erabye ye yekka. Ibustina kyekyo kyenguganya nti Museveni kati akozesa Mutabani okweremezaako lino ebbanga erisigadde. Kati Museveni yakwata Omutabani n'amusaddaaka n'amuteekayo nga saddaaka. Okategedde kati katudde ku mulamwa gwe nabaddeko. Olwaleero ani aleeta UPDF Amendment Act Bill bamuyita obofu afubutukawo. Nkugambye nzizeeyo wali nyinza okusoundinga nga tribal naye nkuteekamu amagezi otegeere ti Museveni ebyobufuzi abizannya atya era Museveni dynasty ali mu kugitambuza atya. Enujukire ebbanga lyonna gyakulaga nti Bobi Wine kabinja ka Baganda. Uyo Bobi Wine azza akulembeza Buganda era ataddewo nabino ebisajja kabi Masaya Simpuuga bya Bedi Bwanika bimbwa kakembo tekamwa bikulage nti obukulembeze obuli mu Nuupu awo wonna bubadde bulina kubaako bantu Baganda. Kubanga akubrandingira nti NUP ne Bobi Wine onazze agenda kola ku nsonga za Buganda. Era Museveni nakulaga nti akikola systematically nti ne watu tugenze mu kulonda ba MP mu Buganda wano ajja kubaleka. Nuupu tajja gitataganya mu Buganda wano. Naye outside Buganda ajja kulwana bwezi zingirire okulaba nti Nuupu tefunayo babaka yadde. Lwaki agezaako kubuildingira kusigira kifaananyi ti Nuupu erina kukoma wano mu Buganda. Okitegeera? Agezaako kulaga nti Nuupu is a Buganda thing. Okitegedde? Kati olwaleero Northern Uganda eyo kana akakyala akali kugundi kutogikwatako egirimiti akagireeta. We have the support of the Maje. Kekani impozi akakazi akekuboko kano akafubutuka mu West Nile Evelyn Anite naye njagala gwe weebuuze otule weebuuze nti commission zizino zonna ezikoleddwa lwaki tonna giwuliramu Munyankole nga yagivuga? Lwaki tonna giwuliramu Munyankole? Museveni weyekweka weyekweka Abanyankole temunyiiga. Just njagala kujjayo kifaananyi kino kubanga Museveni ali mu kwekweka awo wammwe. Temunyiiga nabagambye nyinzo soundingamu nga tribal na street tribal. Temunyiiga. Ne kino njagadde okiraga bannansi nabana abantu abeefudde abatategeera kino Museveni bali mu kukozesa.
okimanyi nti olwaleero Thomas Tayebwa asobola okukeera ku makya n'agamba nti owa NRM negambe mu front nze ku bukulembeze bw'eggwanga abantu abamu ne bagula Thomas Tayebwa bannayuganda abamu lwaki golooza Thomas Tayebwa talina ddate ku mugongo ate nga Thomas Tayebwa wali kumpi n'obuyinza kubanga agaba n'akasaayi abali mu buyinza naye gwe weebuuze Thomas Tayebwa omulaba mugundi ki mu palamenti awo lwaki eziriko ennyo amaanyi tazibeeramu mwemulowooza ku buleme gwa Rebecca Kadaga kye yakola olwalowooza Kadaga kigenda muvaako oza kigenda muvaako ebintu byakubala Speaker Anita Anet Amongo kino kijje kunze Katonda wanaabatu wadde obulamu nembeerawo nga sinaba kuttibwa obanga nti ali wabweru Anita Amongo amuteringiyo olwaleero kyolaba ku ereru kitono Anita Amongo ate kati gwe omusajja agenda kudampinga bubi nnyo ne maali eyo gyolaba gyozimbye n'omutwala n'agikomissioninga tojja sigazaako yadde kubanga bamanya amakubo mweyise Anita Amongo golowooza information ekulinkinga mu buli bw'enguzi bwonna buli kimu kyonna olowooza ani yakisomola era ani yakifulumya olowooza ani yakifulumya gutunuliddewo obuyinza bwe bakuwadde mu palamenti n'oyogeza amaanyi buli omu n'omukakkanya n'olaga nti gw'oli waggulu nnyo Anita Amongo Museveni muyeekera Museveni muyeekera ate ffenna tumanye enkola y'omuyeekera after using you he dumps you Katonda waakuyamba n'otavaawo akulekawo naye ng'olimbwa etaluma kyokka nga neeno mu bantu bakukooye bakukyaye